All right. Tubaniriza ku nsitaano y'ebyemizannyo nato lunaku olwaleero. Lunaku lwa kusatu, nnaku za mwezi 24. Lunaku lwe tumaze okubeera nga tuggukirako. Tubalaze wali mu ntandikwa, tubalaze ebintu eby'enjawulo. Tusoose ne tubawalaga ku mukyala bamuyita Nate Jill Scott. Ye mukyala abadde asinga emipiira emingi nate ku National Team ya Bungereza. So lunaku olwaleero abadde amaze okubeera ng'alangirira nti awummudde omuzannyo gw'omupiira. Tugenda kubeera nga tumukoonako maso wali abadde yakuba amagolo gali manji nnyo nsinga kubeera nga nzijukira golo gye yakuba Bufalansa mu World Cup wa 2011 so ku myaka 35 y'omuzannyo gw'omupiira n'aguvaako. Then clip ey'okubiri gye tusobodde okubeera nga tubalagako ebadde ya fixtures oba ebadde ya goals ezasobola okubeera nga zikubibwa mu FIFA Women Super League campaign ewedde ya 2022 kuzasinga so ze tusobodde okubeera nga tukulagako n'amakilabu abasambi abo ge basobola okubeera nga bazikuba y'embeera eyo nga bwesobodde okubeera nga erabika. So kijjira mu mbeera anti fixtures za FIFA Women Super League oba ligi y'abakyala ey'omupiira ogw'ebigere nti fixtures ezo zamaze okubeera nga zifulumizibwa. Tugenda kubeera nga twetegereza embeera eyo yonna ne sizoni nga bwegenda okubeera nga erabika nga n'amakilabu ag'enjawulo agakyeyongera maaso okubeera nga gasayininga abasambi mu ligi y'abakyala eyawo. Tugenda kubeera nga tukoonawo ko then tugenda kubeera nga tutuukako ku ttiimu ya Maroons agegamu kwaga amatiimu agasinze okubeera nga gasayininga abasambi wano mu ggwanga erya Uganda. Imagine nga balina eri wansi mu big league naye sofa kati bawezezza first team nnamba nga bonna bakuba basayininzeyo omusambi ow'ekkumi n'omu. Tugenda kubeera nga tukoonawoko then tugenda kubeera nga twetegerezaako ku ttiimu ya Vipers abamaze okubeera nga balangirirayo omupiira ogw'omukwano bagenda kubeera nga babiteekamu engatto bagende nate wali mu ggwanga lya South Sudan bagenda kubeera nga basambayo mpire mabega kao bali Rwanda bali Tanzania kati bagenda Sudan kitegeza Sekafa region batandise okubeera nga bajetolola. Tugenda kubeera nga tukwatawo viali baino mugisha mbadde mu mulooza ko nnyo mutendese ogwo twadde tusinze okubeera nga tula ku timu ya Ondo Paraka final amaze okubeera nga afuna omulimo yagenzewa tujja kubeera nga tukwatako n'amawulire manji nnyo wano mu ggwanga eryaffe erya Uganda then eri ku Africa nalabye Copa Setau nga yabulira timu ya Alahi leo ye timu esinga ebikopo ebingi mu nsi yonna mwogera ku Barcelona Madrid biki naye Pasetau ngava ku timu ya Al-Ahli. Tugenda kubeera nga tukonako nate ku Champions League qualifiers nga bwezasobodde okubeera nga zirabika Victoria Pleasant nga bayitawo Benfica nga bayitawo n'amaklabu nga Maccabi Haifa nga geeyongerayo nga n'obululu olunaku olw'enkya tugenda kubeera nga tubwekenneenyo bwa Champions League buti ebibinja bwe bigenda okubeera nga birabika. EFL Cup yasambiddwa leero tulina Europa Conference ne Europa League songa noona kolwaje emipiira gyabaddeyo akosana mawulire ag'enjawulo agali makilabu gamwe tugenda kubeera nga tugakoonako. Y'ensitaano y'ebyemizannyo osobola okubeera ng'otegezaako kyaliwo abanywanyi bo bonna n'obagamba nti Yiga Norvan Bashir olunaku olwaleero nze atuddewo ku lwa munywanyi wange Raija Mugobansonga Mashe katasobodde kubeera naffe yafunyemu olusujjasujja naye tujja kubeera naye ndowooza olunaku olw'enkya bwe ŋŋenda bwe nti okubeera nga mbatambuza paka esaawa zigenda kubeera mukaaga w'enkya okubeera nga mbakwasiza lanci awo ejja kubeera ng'ebongerayo naye tetugenda kubeera nga tulwawo ndowooza tutandikireko ku fixture za FIFA Women Super League engeri gye zasobodde okubeera nga zirabikamu olunaku olwajja kuba zaafulumiziddwa. Amakilabu gano gansanyusizza nnyo olw'ensonga anti akwegamba licensing yayanguwa nnyo manyi licensing eno beetegereza ebintu bingi anti kilabu eina buli abasambi bonna squad yeyeetaagisa nti minimum rent beetaaga abasambi 18 amakilabu gano gonna nga gakituukiriza naye nga tubadde tukiraba nti mubadde mukyalimu amakilabu mangi nnyo agabadde ga struggolinga naye ne babeera ng'ekya licensing bakituukiriza nti buli kilabu y'abakyala eyina ekisaawe gyesambira omupiira buli kilabu y'abakyala eyina omutendesi n'assistanti we buli kilabu y'abakyala nti eyina fotografa kwegamba embeera ezifaanagana mu bwezityo omupiira gw'abakyala mbutuufu ababadde basobodde okubeera nga baguinvestingamu. So FIFA Women Super League egenda kubeera ng'ekomawo kampeyini ewedde jjukira nti eno eyasembyeyo ttiimu ya She Corporates basobola okubeera nga bagiwangula ku lunaku olwali lusembera ddala era tujjukira nti geemu eyo gye basembayo okubeera nga basamba eyali eyina okubeera ng'esalawo masekkati g'amakilabu
babiri bali balina okubeera nga basamba timu ya Kampala Queens ayiro mpira ogutugujukira nti gwasobola okubeera nga gugenda maliri aga 0-0 ku lunaku olusemba songa beetaaga bwetaz point eyo yokka nga yeyina okubeera ng'ebawanguza ekikopo Shikopress balabika bulungi era y'ensonga nti mu kaseera kano tubalaba nga be bakiikiridde eggwanga eryaffe erya Uganda anate mu mpaka za sekaffe embeera nga bweyimiridde mu kaseera kano naye tugenze okubeera nga tujja amakilabu gano gasobodde okubeera nga galagiwa nti kwegamba nti buli kimu kibadde kitambula bulungi nnyo era ndoza ababadde ba defending champion ba campaign eri aba Lady Doves kuba be basobola okubeera nga bawangula sizoni ya 2019-2020 Lady Doves ye timu ndoza gye tubadde tutannaba kubeera nga tulowooza konti ya producing a top scorer Fazira Ikwaput name producing a name leta ate nga ne sagas zibadde wawo nti oba ayinza okubeera ng'atambulamu nga twebuuza nti bayinza kubeera nga balabika batya mu sizoni empya gye tugenda okubeera nga tuyingiramu naye kyansanyudde nnyo nti okuva ku lunaku olwajjo lwe basoose okubeera nga baleeta ono mwana muwala nate Irene Nantege gwe basobodde okubeera nga bajja ku Akademi ya Isra ne bamuleeta oyo midfielder Isra ebadde naye ereesa abasambi ababadde bawerako ba Fauzia Najjemba baali bayiseeko keeyo bano bajoa namusisi goalkeeper oyo anaye yali asobodde okubeera ng'ayita keyo ku Isra so ebadde erese ku basambi abawerako so noona ku lwajjo Lady Doves yabayisisem nate midfield oyo nate Irene Nantege n'esobola okubeera ng'emuleeta tugenze okeera olunaku olwaleero abaddukidde ku banywanyi baabwe abaakawempe nabo ne babasikamu ono mwana muwala Florence Nazizi naye ne bamuleeta ku timu ya Lady Doves wano so Lady Doves nabo ne beeteekateeka we batyo Kampala Queens bo transfer zaabwe tubadde tujja tuzibategeeza ez'enjawulo Shikopress tubadde tujja tubategeeza ndowooza maklabu agabadde gakyasirise of course timu ya Kawempe Muslims nali njogerako ne coach Moses Nkata unangambe ekyaffe kijja mu kirinde anange ningamba nti owange tugenda kubeera nga tukirinda Rines nabo babadde tebannaba kubeera nga baanukula nnyo UCU tubadde tetunnaba balaba Uganda Matters ye kirabu esinza okubeera ng'etunda abasambi abangi naye nabo babadde bakyasirise tebannaba kubeera nga bareplacing amanyago agabano ba Esther Naluyimba be batedde okugenda ku timu ya Shikopress ba Aisha Namata babadde tebannaba kubeera nga baba replacing ate nga twabalaba era bastruggling nga kumpi bakyayina n'abasambi abo so Uganda Matters babadde tebannaba kubeera nga baanukula naye ku mbeera eyo njagala okutegeezaako nti fixtures mu kufulumizibwa timu ya Shimako bajojja okubeera ng'oyita Makerere Women FC bano ba new entrants kuba tujjukire nti mu kusalibwako kwa Tolo Queens ne timu ya Shimaroons twasikiriza amannya amalala nga Asubo Gafford Ladies okubeera ng'ejja ku kibinja eky'okuntikko then ne Shimaka nayo okubeera ng'ejja ku kibinja eky'okuntikko so Shimaka ejja okubeera ng'eggulawo ne timu ya Shikopress nga bachampion onaku lujja kubeera nga 17 lujja kubeera lwa mukaaga gwe mwezi ogwo ogujja then Kampala Queens bajja kubeera nga baggulawo ne Asubo Gafford Ladies tujja kubeera nga tulaba Uganda Matters bajja kubeera nga baggulawo ne timu ya Rines mpozi ne Olira High School bajja kubeera nga baggulawo ne Lady Doves kati gwe wakawempe teweewulidde ojja kubeera ng'ojjira ku match day ojja kubeera match day 3 ojja kutandika ne Lady Doves then nandoza abateewulidde tujja kubeera of course tujja kubeera ndowooza nga timu ya Rines bajja kubeera nga bajja ne timu ya Uganda Matters still mu mbeera efaanaganako bwetyo so FUFA Women's Super League ennaku z'omwezi nga 17 tujja kubeera nga tubeekenneenya nga liiga eyo ekomezebwawo nate okubeera nga tulaba nate edition endala jjukira nti bano aba Kampala aba Kawempe Muslims be bamu ku abo ababadde bakabejja naye tubadde tulabye nti kati bibadde bizze bikyuka Lady Doves then Shikopress bonna ne bajja okubeera nga beetaba mu mbeera eno so yeye mbeera mpozi mu mbeera y'emu olunaku olwaleero timu ya Shikopress bagenda kubeera nga bakomawo mu nsiike bagenda kubeera nga basamba nate sekafa zono qualifiers jjukira nti omuwanguzi w'empaka zino wano kugundi yaffe mbendobendo lyaffe erya East Africa yabeera agenda okukiikirira nate East Africa nate mu CAF Champions League babeera beetaagako omuntu omuso Shikopress bagenda kubeera nga basamba olunaku olwaleero bagenda kubeera nga basamba
club ya CBE. CBE nevako na tewali mugwanga lya Ethiopia andoza bagenda kubiranga banda kukumpira gwa Shiko Press jimu kweje jibadde jisembyo je babadde basambye mu bibinja. Shiko Press bavayo ngaba namba 2 kubato jukirent team ya Simba Queens okubako wali mugwanga lya Tanzania mu group B ya subulo kubiranga kulembera ne points mwenda mipire 3 actually bo bava mu kibinja nga tebakonsidi nzeyo na golo yonna. Then Shiko Press basobola okubeeranga baluzinga ku Simba Queens zali biri bwerere gwe mpira gwokka gwe baluzinga naye era nabo bava mu kibinja nga zezo goals biri zokka ze basobodde okubeeranga bakonsidinga so ne bavaayo nga bannamba biri mu kibinja. So nga bayina okubeera nga basamba ku tech for namba emu nate mu group nga gwe bayina okubeera nga basisinkana ku semifinals kati ye timu ya CBN okuvaako nate mu ggwanga lya Ethiopia gye bagenda okubeera nga basamba. Omusambi Fiona Nabumba y'omu ku basambi abadde bayina omutindo omulungi abadde yakakuba goals 5 ng'ayina ne assist 5 mipiira 3 kiraga kwalite y'omusambi gwe twogerako. Then ono Danielita Favor namba tya ndowooza mwamulabako kone ku once era naye abadde ayina omutindo omulungi nga naye yakakuba goals 4 ina assist 4 mipiira 3 nga naye olaba nti omutindo gwe weguli analaba ono gye wanita ayina embabazi gwe babadde bakasayininga nga bamujja ku Tolo Queens naye of course yalabika bulungi abasambi nga Esther Naluyimba naye yalabika bulungi Jacqueline Nakasi new signing bonna balabika bulungi ndoza nti Shiko Press basobola okukola ekimalo manyi wano ne team ya Lady Doves nate campaign yewedde era nabo basangirawo ddala obuzibu newankubadde bambi bagenda okuva mu tournament nga batujiddeyo nate omudaali gwa bronze kuba bakwata kifo namba 3 basobola okubeera nga bakuba Simba Queens mu kulwanira ekifo ekyokusatu. Kyendowooza nti na wano Shiko Press basobola okubeera nga bakikola newankubadde CBE tujja gyogerako nga ttiimu ey'amaanyi naye ndowooza nti era kati wano we bali basobola nabo okubeera nga batuleeterayo omudaali naye nga bo babadde balabise bulungi mu mbeera yonna. Tujja bagaliza birungi byereero mpiira nga gugenda kubeera gwa ttuntu lya lunaku lwaleero wali ndowooza ku radio nja kubeera nga mbawa updates embeera nga bweneeba esobodde okubeera ng'erabika. Ndowooza kamale okuvaako ewa kitunze gomba bwenkomawo tugenda kubeera nga tweyongerayo n'ensonga endala zigenda kubeera nnyingi nnyo ddala wano mu ggwanga erya Uganda ne wali emitala w'amayanja. Kanzie katono nnyo.